Nazaliwa kukwagala anjagala ntekere abange kampulire engalo eziko wano wetutudde bazzukulu ba Gabuga ffenna nga tuli basanyufu. Atayagala kuba nga lukozi nga tewazze kusanyuka naffe wano. Wandibadde olaba ebikomando nga bifubutuka naye ndya nnungi. Ono muganda wange yadambuuza oyo tasomera ku foosifula balowooza onaafuuka mujja waabwe beesonyiwe. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka akkiriza nali manyi musawo nti ekirwadde kyo kyawona naye omusawo ku mulundi guno ate ngenza okulaba ekirwadde kyo kya dansimoniya kyeyongera bweyongera. Musawo kabiri ki buzibu ki bw'osanze mu bantu abo? Bali bulungi. Musanzemu abalwadde babiri. Abalwadde abo bwe baba babiri obulwadde bwabwe mbutegeera. Obulwadde bw'abavubuka bw'ataba Arsenal abeera maniyo. Si bya mizannyo. Aha, omulwadde asooka. Omulwadde asooka taata tumusanzeemu obulwadde bwa talkative. Talkative ng'omwana alinga eyamira kasiddi. Kati omukozi otya? Taata muwadde antidote ya microquine. Ategedde? Ateredde bulungi? Omwana wa taata mukubiri. Ate omulwadde owookubiri? Taata omulwadde owookubiri anemeredde ne musindika mu wodi namba 2. Namba 2 nga bagenda tebatera kulama. Lwaki tomututte ekiruddu? Musindikidde Dr. Gina. Dina, anamutereeza bulungi? Omulwadde owookubiri. Musanze muyi Sanze muyi nnyo. Omukozi otya? Oyo tali muffe. Omutima gwe buzibu bwe musanzeemu gubadde gukuba ekintu kimu. Kitya? Maria. Kaakati omukozi anaatereera? Ajja kuba bulungi. Wulira omwana wa sitiiriyo. Katumwa njagala oyimire ku mwana wange omusawo namba 2 namba 3 okuva ku tenti y'obuuyi buno. Awo wennyini. Omwana oyo mulaba musajja wa Kabaka. Mukulu mutunuulire. Naye oyo omwana musawo. Naye okuva omukulu lwe yatugamba saaluuni nzitadde ye talinnyangayo. Atambulira mu mbeera eyo yennyini ey'abasawo. Mukulu ono. Musajja wa Kabaka omwana omutambuze bwe kiba nga sintaanya. Ssebo taata omulungi musajja wa Kabaka otuuka n'oteekayo omutwalo n'egamba nti onule n'owaayo emiliyoni 10 era n'ateekako onule n'owaayo akawumbi n'eteekako onule n'ogamba nti ennafu thank you very well indeed erijja ddi. Abavudde e Busiga tusanyuse. Mukulu kkiriza. Mukulu. Ate mpe abasawo bano ebbaasa zino bamusawo baboogerera ebigambo timwe mumaze eddagala mu malwaliro kati bw'oba ofunye eddagala ly'oteeka mu bbaasa naye era mukulu kale ofundako n'omusawo agenda n'ebbaasa naye bw'oba ng'oli mukyala nga wafumbirwa musomesa nga bw'oba abasajja abalala bakazi abalala abafumbirwa abasuubuzi nga bahenule abafumbirwa abasumba ab'amaanyi babooza engoye zaabwe asangamu ekigaya luusi n'asangamu ekimyufu naye bw'oba ng'oli mukazi wa musomesa bw'ayoza olugoye asangamu lisiti y'abatuuse leeti bavanatula sipiikaazi abasomesa temundaba obubi tuli mu bya mikolo. Abo si ba ku unique. Tuli mu bya mikolo bakulu. Otyo. Right. Ne komanda naye simu. Baba ssebo. Wamu naffe omwana wa taata omulungi. Tusanyusa okulaba bannyabo. Era dde bassebo. Era dde nnyo mwana wa taata omulungi. Era dde bannyabo. Mukulika amakubo. Tegatumenye twasuze tuloota kujja kuno. Kati bw'olinda mwasiibye mutya nno ogifuna wiiki ejja. Kaakati mwanange budde. Naye olw'okulokola ku budde. Kabakwegerekereze. Kubanga ebirungi Mukulu kkiriza. Ye mukulu. Kwanjulire omulenzi ono nga bw'agenda okubabuuzaako. Genda olamuse ku baana ba taata ono. Musajja yali akola emirimu gye nga muyimbi. Yali ayimba mivumba mu Owino. Naye Hamu bwe yazimbawo ebizimbe kati emirimu gye yagikyusa agikolera mu UK. Ngamba mu Uganda kunkumula mukulu. Caritas ekuba emikolo. Mukulu. Musajja wa Kabaka. Olunaku lw'okwetegereza. Abali emanju mulina temufiirwa. Abange! Abange! Mweyambe! Kaakati! Temulinnya mu ntebe Enkya banka emmanja ejja kuba lwa Mmande. Mukulu olwaleero nkitegedde. Abaana bange omu ku Nkitegedde nti twenkana ali mu kamwa. Toleeta abaana bakulanga tetwazegemesa. Mukulu nkitegedde nti twenkana ali mu kamwa. Bannyabo olowooza bayinza okubaddamu kuli entunulo era ababazembe balokoka. Era dde bassebo. Era dde nnyo mmuula. Ye. Musiibye mutya nno bassebo. Tuli awo matankane nga mpale z'Abaseveni mpanvu si mpanvu nnyimpi si nnyimpi. Era dde bannyabo. Baveeko abo. Musiibye mutya nno bannyabo. Muganda wange Katonda yakuyamba n'olokoka kati singa weekonda. Mukulike amakubo. Kaakati Mukama yeebazibwe. Omusajja Singa tewalokoka. Nkale. Yabanga alimu olw'emmata. Mukulu ssebo. Baana ba taata kambalabule bw'oba okola parking weegendereza oba ovuga Vitz to parking wali magulu 10 kati muparkinge bulungi bawe oluyimba. Bakulu bavubuka kambalabule. Muganda agamba nti omukwano muliro otafukamira togukuma kale mufukamire mubawe. Mufukamire tekiri mu sitaani. Mufukamire mubawe. Mufukamire mubawe. Otyo musajja wa Kabaka selekta kwata mukomewo eno tomuleera ku feesi. Toddangawo ne bakulimbalimba mbu hani yiwahandisa. Obulungi bw'omwami bubeera mu nsawo abagambye mukkirire kasawo mugende ggaba. Abaana bange mbawe ezakame. Bali baana ba taata mukomewo obuyivu. Mulaze amaanyi, mulaze waleti mbakubire engalo abazzukulu bagakunga wano. Mbaniriza abalenzi baffe. Baana bange tuddeyo tutereeze embeera. Engalo ezisiibula abaana ba taata ab'obuwala ziba. 33. 33. Tuwulirize bakadde bange tuwulirize. Lubereberye 24 33. Musumba wa Ssajja bwe yali ye n'ayogera nti siirye nga sinnayogera bye natumibwa. Kaakati abalidde nsaba obabuulire nti tuli mu nsobi. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka. Kola bw'oti musajja wa Kabaka. Yes ssebo. Kale munywe. Kasita okitegedde. Oh, kaakati mukadde kano kkiriza. Yes ssebo. Oyinza okuntendereza. Ye mukulu. Why? Taata ababuuza gabaita engalo z'abaana mukulu olina abaana. Bana bange omu akwate nkasuka bigambo ambuulizeeko ku bagenyi baffe abo. Abiba mutusonyiwe. Wamu naffe bannyabo. Tusanyusa obbalabako bannyabo. Bowulira bakuzembe baalokoka bokka. Mukama waffe yeebazibwe. Erinnya lya Mukama omulungi lyebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe bannyabo. Mukulika amakubo bassebo. Bakugambye twajjidde mu mpologoma z'amagulu ana mwana wa taata. Mukulika amakubo bannyabo. Abakyala tobakulisa makubo, abasajja be bazze bavuga. Biriwo. Biriwo. Aliwo yakyogera nti biriwo. Era ndaziraga. Mukulu ffe tuziraga. Sente weeri, sente diriwo ate kabyogaba zogaba si zizo. Tuyise mu Lwera. Lukaya toyiseeyo. Awo twabuuseewo. Mu Lukaya mulimu eddwaliro eddene ennyo. Mukulu eddene. Naye nga dokita waalyo bamuyita Lwasa. Yesebo. Ndabye mu bbaasa mukulu Lwasa, Lwasa, Lwasa. Naye ne ŋŋamba tugendewo Seekalamanzaani. Mukulu nno olowooza Lwasa. Nakugambye gwe nakulembedde musoga. Otyo mukadde kano nja kwaniriza abakatuuka. Nsaba tumaye nga tutumyayo endala wa mukulu Tyaba. Mukadde kano jjajja jjajja jangu. Ashimanya abaana banage. Jjajja tuli mu mukolo gwennyini. Omukolo guno ogw'essanyu. Naye jjajja ndwawo okulaba ekkanzu eya mini. Ate olowooza mini? Nze nga bwe gamba. Sitoke UK minus ndi mutabuliiki. Okimanyi nti muzeeyi Kasujja akulaba. Alaba. Muzeeyi munno akulaba. Muzeeyi munnange mugambe wonna waali. Abeere tereere. Otegedde. Mpulira. Kale olw'ensonga eno mbategeeza abali eyo mwebale kujja. Ba aji ne ba ajati assalamu alaykum. Kuola teriimu gunna totya situukanga Makka nakoma wa Madiina. Otegedde. Kale n'olw'ensonga eyo baana abavudde eri omanyi nze eyo nina ekisinga okunsanyula ennyo. Waliyo omubaka kati eri gye wali abantu abangi banyingira omuzikiti. Omanye ekyali awo kati yanankani akakebe bwe kajja kakuba liiso lya gaalubindi ngenda okukwata muli omunda nga mweriri ne ŋŋamba Allah salaamu aleikum. Era kati essaawa eno eriiso nina limu erya gaalubindi naye nga gonna gali tereere galaba. Mpulira. Kale n'olw'ensonga eyo mwattu mwebale kujja. Kale jjajja. N'olw'ensonga enjala mbategeeza ensonga eno. Kuyimba oguno omulembe tebakyakuba bakyala ojja kuba weebeereddemu. Otegedde. Kale bw'ofunanga muli okusobagana ne mwana munno omuyita n'omutuuzaako awo n'omunnyonnyola bino wammanga. Omugamba munnange bwe mba nina ensobi ebadde takutambulira bulungi eyo kangikomye. Era tokomaawo n'omuteramu nakano akayimba. Ojjukira otya ebiseera bye walimu n'oyo muno nga mwakeeraba. Ng'oyambala gomesi n'osa bbalaza naye Katonda ganya bumbugubugu. Enyama ogiryako gumba nakabebe nonyabo nosaba nkugayire. Olaba omuceere omutali magumba ogulya guwa ndagala. Obwongo bukuze bwe tuba tutambula bumanye okuwuguka ndabamu akatala. Clap for me. Mwana mulenzi selekita. Njagala mwana mulenzi sebyuma. Nonyeza akayimba awo kali kamu kokka. Akayimba ako. Omu ku mmwe akwate enkasuka bigamba mbuulizeeko ku bagenyi baffe abo. Nsanyusa okubalabako. Kale muko. Era tweyanza tweyanzeege okubalaba mu kifo kino. Kale muko. Era dde bassebo. Muko era dde nnyo nnyini ddala. Era dde bannyabo. Musiibyeyo mutya. Muko ensiibo eri awo tuli awo tukoppoza bukoppoza maaso. Bannange mukulike amakubo. Muko tugayiseemu ssebo. Naawe weebale enkulaakulana tutandikira ku maaso. Mukulu oyo yaliko pasita ayinza okutandikira awo. Amakulu ayinza okutandikira. Kkiriza mukadde kano. Yes ssebo. Tulabe nti bagende ate be babadde bakuyita. Bannyina nze muliwa abaagala okubabuuza. Olabira mwana mukulu. Bannyina nze mutuuke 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 akabi kali mukulu wa. Kya bannyina nze temunswaza. Twakuzibwa ku kyoto kya Kasaana. Bannyina ze baatukuliza ku kyoto kya Kasaana. Kale buli omu akwase. Akati bannyina ze tukole bwe tuti. N'oli muwe. Oli. Aha. Ate sayizi yeeyo. Kale Ssebyuma. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Abako muddeyo mutereeze embeera. Wangi mukulu. Kkiriza ye tuddeyo ne Bayibuli ajatuliza. Ka tutambule tutambule. Wazzenga olina ensonga. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka. Ye mukulu. Ojje ku mutwe otadde ku kibegabega neetikke. Mukulu kkiriza nafunye omukisa gutya sabbiiti ewedde. Ye mukulu. Ne nnendako mu nsi z'ewabweru. Mukulu olwavudde mu kibuga Nairobi eky'e Kenya. Mukulu. Nesoze Mombasa. Mukulu. Naye bw'oba oyingira Mombasa bw'oti mukulu. Rahisi lakini kutoka ni ngumu. Mukulu ensonga tekuleeta kaze. Tekuleeta busungu bwonna wabula ekuleeta akada. Gamba ntendeeta nsaamu mu kyenyi. Mukulu Omuganda ajogerako nti nzito n'okukira ebyenda. Bwetuuka. Kubanga n'agula kkooti ekkiro asaba enkata n'omuguzi ogenda kwetikka kyekyo. Lindako musajja wa Kabaka. Ye. Oyagala kuteesa. Mukulu nnina ensonga. Nga yakuteesaako. Ye ssebo. Emabega eri oba mu biseera bino bye tulimu. Ye mukulu. Tulina akabbinkano ke tulimu. Ye ssebo. Akabbinkano ako. Ye. Nga kabammemba ba paaliyamenti. Ye mukama wange. Nga basaba bagende batuteeseze. Ye. Naye ekizimbe ekyo kiba kinene bulungi. Bwe kibanga naawe bw'oli ng'oyagala kuteesa mu ddumbiizi lyange wano, kola bw'oti. Leeta bbulooka, oleete sementi, oleete Uganda baati, okkirizibwe oteese. Mpa paaliyamenti. Mukulu nze sirina kya ggaali kubanga ate ebyewange. Naye mukulu ateekateeka lesoni yamala bw'agisomesa. Kkiriza mukulu mala okute aliwerowero ng'oluzzi tiki ng'enkwa fiiti ng'ebigere n'atulamusa. Mukulu bw'amala okutulamusa nze ne mwannyina nze twalina n'omulenzi omulala naye n'amulamusa. Bw'amala okulamusa omulenzi n'amugamba naye ggwe engalo zo nga zikambira kambira. Keddenzi ne limuddamu nti ssenga nti ye nze ng'egwira muko ssenga nti amagi nti amasiga. Ekyo nno bwe kyaggwa mukulu. Mpulira. Omukyala n'atulagirira ku mutala guno. N'agamba nti bwe tunaatuuka ku mutala guno tujja kusangawo taata omulungi atembeeta ensonga. Mpulira. Mukulu ajja kubeerawo n'abaana be baatuma guno na guli. Nti bwe tunaatuuka tukugamba bwe tuti ky'otuyitire mwannyoko omwana wa nnyo kyami wabiri akukomba enziro ku mugongo. Mukulu oyo bwe mwazirunda ŋŋamba eŋŋo Mukulu taata omulungi omusajja wa Kabaka amanya yatuteerako abiri. Yasooka yatuwalya Nnaabanjula, ayanjula abaana ab'obuwala abakuze abatuuse okufumbirwa mu maka gano. Mukulu ery'eddiini yatuwalya Tereza. Tereza atereeza ensonga z'abaana ab'obuwala abatuuse okufumbirwa mu maka gano. Mukulu taata omulungi musajja wa Kabaka yatugamba nti yasooka ku kyalo ky'Abadaaza n'avaayo, nadda ekyalo ky'Abakuza eyo n'avaayo. Mukulu nadda mu kyalo Nnyanjula kwatudde kati ali ku madirisa zone ekitali ky'emakindi eky'oku kyalo kino. Taata oyo bwe tunaamulabako ng'ebyaffe biwedde. Omusajja wa Kabaka ye mukulu ojje ku mutwe otadde ku kibegabega. Bw'oba ogamba senga nsonga, asengeko ensonga ez'abaana abawala bawezezza emyaka 18 mu lujje muno, akuli kumpi nga luyi. Mukulu nga luyi. Kkiriza tukole bwe tuti. Oluyi we lutuuka. Kkiriza tukole bwe tuti. Ye ssebo. Selekita nsaba ondeetere katumwa wange Balunabba. Mukulu nga tannajja.